Eriyeyo abalwana kunga olira ebiri e Masaka abafuba okulaba nga bajjawo kunga basobole okulemezawo geno Museveni naye nno abaana ba kunga basimbudde tuli Mukono eno Greater Mukono Kunga Greater Mukono Kayunga Nazigowa ebitundu eby'enjawulo beegasse bafuut soja abakunga abali mu kuyonja Kayunga abayonja buliwamu okwongera okubunyisa enjiri ya kunga era ng'omulamwa ogulimu gwa kunga bannayuganda agenda ng'abategeeza nti bannaye obuvunaanyizibwa bwaffe ogobano geno Museveni ayatufune Uganda ennungi kakiza tugende Kayunga tubifune Mukatale tugende na zigo mukatale kasazi tuli Kayunga district kwa mtauni mwenyini mukatale ake Kayunga bageza kugenda ngakola uluyi wansi te bakolera wagwa bakulembeze nedda si bakulembeze just ye bakola babikola ngabo ngaba tobangabo ngaba futu soja bikola tebayina gwa abasasula tebayina abatade mu sente tige bakola ntibageza ako okunonya sente nedda bino babikola gwa his excellence Robert Chagulanyi omukulembeze eyalondebwa kati gubwangu olie yowe itempologo masoko la leku wano woba kule chintu no mutima gumu tebaye taga mukulembeze eno kubadumira mukulembeza lwe amafuto ma kino bakikola ngaba putu soja oba abantu abagala enchuka chuka Negambe lile gune eke komanda e Kayunga Machenguliko map TV map media Oyo musajja kuga etukulembera musajja omukiwa mabati Oje kuga etukulembera omukyaba Oje kuga basewo ne banyabo kimulira ekiri musaba nyala Tetwagala okubategeeza nti ekyo ekibuga ate kiwagire nnyo Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu kiwagire ekibiina kya Pretender Jones Platform ekibuga ekisoro kyeyawangula ekibuga ekiri mu muwonge omubi ow'obululu basewo ne banyabo naye nga twagala okubategeeza nti ekyo kyagulanyi akutegeeza wonna w'oli gwe mukulembeze waawo wonna w'oli gwalina okumakaliro nemeza nacyema lyasobola okubanga twekere eggwanga laffe atwekere ensi yaffe okubanga tukwatagane mu ngeri yasinga gwaleyongeza omuliro gwale ku makaliro gikulegedde ya baganda bafamwe n'abalungi abali ku map media tv nabagambye danti nzungiro bajukiza tusiima abo mwena mwena abagezaako okugenda n'enkyuka kyuka nga mwetemuli mu bifo oba temulina bwe mwagala okwesimbawo naye nga mugamba ekintu kimu tuno kikikola okuba twako wannakyemalira awona gy'olikoba wa NRM koba waki kino ekintu kibadde kinakutuukako tosobola kitegeera nti kinyiga naye bwe kimala okutuukako wallahi kinyiga bwokeera nga ku makye ng'omuntu
ngo sekerera omuntu wa munno nga bamuwande naye ne bakera ne bambo uwo banange tebalina drone twalowa NUP teyina njawulo ne twalowa NRM ate baba kubatia gatonga balina kye bakola tebawula ne bagamba ntonowa NRM onowa people power nawe lukuzingiramu so enchuka chuketandike gwe wonawo le enchuka chuketandike I'm going to go to the hospital. Okay, Amanya. Ndoza ngenda no babuza buli omukiche yakuba bosa nga Gomukule mbezo liyeyo. Waza chimu. Mbera bweti. Bweri kayunga. Gweta Mukono. Banakunga. Omulimbako za Burundi. Chintu wa stambu za Burundi. Okutambu za njiri. Yokuzo kusaba na Uganda. Bo bachikoze nga bayonja. Ebifo ebye nja ulo. Iranga wa foot soldier. Banakunga. Buna. Aba mchitundu echo. Begasa wa muna. Aba kulo omulimbo guno. Okula wanga wanyiriza. Ikuanga la fe. Iranga bachikola. Okuongela okuteka ya kabonero. Ka president. Chagula nyi senta mulo. But Bob Wine. Antifetu vuna anjizibu watu. Wali mulala. Okuja kofefe nini.